Echo chechika cha Becky ekiri wa byonna ngenda kuba mbikutosako wano ko channel media wasuzote wa sibyo tya mukwano gwange nzikiriza nkubozeko je baleko jona jotosizako engalo twebaza mukama akusobozeseza ya subscribing eda nayongera kwebaza ulata na subscribing ankusaba subscribe notification bell tojera biro jitekako tuberenga tweyongerayo mu nsonga zonna zemba nkulete de omukwano omukulu sB4 asobodde okufuna mama wa Becky biological mother kulukoma resimu wabula ebitabula abakazi byo bingi tosalanga gwakawala nga towuliriza gwakalenzi kino kimaze okulaba kubanga omukyala avuddeyo natutegeeza nti ddala ekyo ekika kiyaweerezaamu Becky yeeyo gye bamuzaala era omukyala yamurisivinga ye bebe ekika kye agambye nti babadde bampreventinganga okubeera okumpi n'omwana oyo nga bapreventinga bujulizi kubanga baali baetaga obuyambi okuva ku media era y'ensonga lwaki nange sisobodde nakuziika akaseera kano eby'omwana oyo biwanvu era omukulu sB4 nga bwagusa ensonga atupromisinze nti bannange ngenda genda mu nsisinkano omukyala ono munoonyeko munyendo gy'asinziira tulabe nga twongera okwettaanya ensonga eno y'omukyala azaali asani bwatyo bwatugambye mujjukire alimu preparation za white party bwatyo bwatugambya mu then Uganda's second biggest export after coffee ye kitu ekyetunze ekiddako ekya Uganda ngovudde ku mwanyi wotegera wokyawo ate yo mukyala full figure bannange bibye ebigambo ebyayogedde parliament yalimu ku discussinga kunyegenyege nenga waliwo abewa milioni chikumi musanvu ate milioni chikumi musatu ye kwegamba atula ne kanya Uganda ne yewunya ebyo bigambo bya full figure ndoza mumutegeera ye teyeruma ntama achikubawo nga bwachikubyewo nga bwachagala bwachikubawo lero eru kyanti kunenya NRM ajinenya waliwo eru kyanti kunenya niopunga ajirumba era ayongeddeyo natugamba mukano ndi ekisingo kumuzesa abana kube basinga munyegenyege bali ebali mukunyenya mbo betega bizungu kyokka n'ebizungu nabyo bina kubizibu omwana full figono wabula kye kirumunyegenyege sigenda kikuwa okujjako akafaananyi akokokka bagezaako kugamba protecting obulamu kubanga ekigenda maaso munyegenyege Katonda yekali waggulu yasobola okukira banagamba naye baana bange okwonoonanga kususse yo ekyo kye kiri munyegenyege omukyala ye Faridah Nakazibwe ibwatyo bwe yakikoze era atuteereddeyo bannange Fet abe Masaka Faridah Nakazibwe ajja Lugogo Faridah Nakazibwe ajja posti ogenda kuba ogera birakaawo bwonola ba video mu bwangu ddala ogezeeko okustopinga ku posti eyo olabe Faridah Nakazibwe aliruddawa era ajja nabaani era aliruddawa ku ssaawa ki ku lunaku za mwezi ki ye atakayima abagambye mu mugambe bannanga omwana oyo mpulidde omulanga gwe era gye ndi nnyo yeyo posti jagezezaako okututeerayo ku mutwalo gumu gwokka mugende Lugogo nga 17 jali nnyo Ssebutembo ono yennyini nga tannaba kuggwaako buli kimu Faridah Nakazibwe amaze kitegeka nga 24 ali mu Masaka Recreation Ground Ssebutembo ono yennyini kyo kyategese kikulu kubanga bakomedia ni bonna mbalaba tabaleseeyo omwana w'ebinyanyanyanya naye tamuleseeyo bonna gendayo okyerabireko Egulo gegabadde amazali wa gw'omukulu ono happy belated birthday jaja wa Uganda tata wa East Africa as Mr. Ruto said yo mukulu Bobi Wine nga kyatalaga Ukraine yatugambye batukuza batugamba nti omukulu tanyenyezebwa omuntu waba amaze okufa tumwogerako birungi byokka n'ekyo ekiseera bakyuseemu nedda nedda tumulabyeko ng'atalaga emizinga egyo gyonna gyonna agirimu omukulu ye yewaddeyo kutalaga era yewaddeyo bba wasuubi abaffe abalabye ku mizinga buli omu alimu kutya agamba ensi yali eteredde ensi yalimu eddembe naye girabe kye yafuuka ng'alaga ebizimbe byonna ebiri mu Ukraine ebyakubwa bambi ng'agezaako okubasasira ng'agezaako
gezako okutala agensi eyo alabe olutalo olukosa tutya ensi era kye kiyinza okuddako ku Uganda singa tufuna entalo eziringanga zino gwe ali eyolowooza ki ku lutalo luno olwali eri Ukraine n'okukumamu abantu omuliro nti mukole kino mukole kino bannanga ensi yaffe erina kubeera bweti erina kubeera bweti n'ensonga eno tweyongera okwegendereza omukulu ye tumulabyeko mu nfunda nyingi nga azze atuwoninga mweyo embeera y'omukulu ahomedrubo wa bannange kyataatuwe nze nkugambye linda bulinzi omuliro gwo gukyajja omanyi omuliro climax bakayita muliro twava mu best friend natuweza kawo with the boss kakati ya tulitide kintu kye bayita climax tuliko episode 5 tokera bila ka video nkatadde yawo ewasookaawo genda okalabeko olyokodde kano byonna byonna nze nkwagaliza buwanguze mu kyo sigala ng'ogyekomeddeko buli kimu ojja kuba okifuna ochano media.